Tega Obusilamu ne Chapa General Enterprises Limited muchikubo abakususa ko Prestige Margarine Toast Detergent ngono sabuni wabunga jama mabala jama laundry bar soap Lanzo bathing soap rinse and cooking oil Kappa oil Chapa mandazi kasuku ne chibiriti cha solio Bismillahir Rahmanir Rahim niko ani yanga batulaba mubadde muchimanyi nti Allah Jalla Jalaluhu ruberera atukubiriza okuberanga tukole ebintu ebirungi ebyereere buli muntu mumbeeraze okufuba okulaba nga kyakola kirungi n'atugamba nti wa ahsinu mukoleyise abantu kulungi mukole ebintu birungi buli kye mukola kibeere kirungi ku lwaki n'atugamba nti inna allaha yuhibbu almuhsinin katonda mu bantu baasinga okwagala nga mikwano gye be bantu abayisa obulungi be bantu abakola ebirungi tufuba okulaba nga tukola ebirungi obulamu bwaffe obwa bulijjo mu mbeera ezaffe eza bulijjo bantu betukolagana nabo mu ggwanga lyaffe lituwangaliramu munsi yonna okutwalizanga wamu ofubanga okulaba ng'okola birungi Yiga Obusilamu ne Chapa General Enterprises Limited muchikubo abakususa ko Prestige Margarine Toast Detergent ngono sabuni wabunga jama mabala jama laundry bar soap Lanzo bathing soap rinse and cooking oil Kappa oil Chapa mandazi kasuku ne chibiriti cha solio